Mukama yebazibwe. Twebaza Katonda atukoze obulungi. Ndi musanyufu eri mwenna abatugoberera. Abagenda maaso n'okulabikanga musharinga messages zaffe. Abagenda maaso n'okulabikanga munywera mu Kristo Yesu. N'abagamba nti obuweereza bwaffe bubakoze obulungi. Osobola tusanga ku YouTube teekamu epi full stop Paul Livingstone Mugagga. Kwe tuli ku TikTok n'amannya gegamu. Mbagala nnyo mikwano. Mukama abampeera omukisa. Tukwaniriza mu bubaka bwa leero n'omutume Paul Livingstone Mugagga. Tukubye ku ssimu noti 773 33 37 34 oba noti 751 65 33 Barumi essula 12 olunyiriri olusooka n'olwokubiri. Kyenvudde mbegayira abooluganda olw'okusasa kwa Katonda okuwangayo emibiri gyammwe saddaaka ennamu entukuvu esanyusa Katonda kwe kuweereza kwammwe okw'amagezi. So temufaananyizibwanga ng'emirembe gino naye mukyusibwenga olw'okufuula amagezi gammwe amagya mulyoke mukemenga bwe biri Katonda byayagala ebirungi ebisanyusa ebituufu. Katonda ayagala nnyo tuleme okwefaananyiriza emirembe gino. Ekitwonoonye ekitusudde ekitulemesezza okukwata Katonda ne tubeera nga tetukyalaba mirimu gya Katonda nga gitambulira mu territory zaffe oba mu matwale gaffe kiri kimu nti abalokole ffeffe nnyini nga abaleeta omusana mu nsi twasalawo okulabika nga twefaananyiriza omulembe guno. Teri muntu yenna asindikibwa ku lutalo n'asiimibwa mukama we okuggyako ng'akoze ekyamutwala okukola. Buli musirikale yenna kasagene neyeteeka mu civilians neyeteeka mu wananchi neyeteeka mu bantu ba bulijjo n'atandika okukola ebintu bye bakola tasobola kusiimibwa mukama we. Actually aba yeetaaga kuvunaana afunaanibwa kubanga ekyamutwala si kyakoze. Tuli bambasada ba Kristo mu nsi y'abalamu. Tuli mu nsi eno ng'abalokole naye nga tuteekeddwa okubeera ababaka ba Kristo okutuusa Kristo eri abo batamuyina. Kintu kizibu nnyo okulabika ng'okyusa omuntu gwe mufaanagana naye. Okukyusa omuntu kikwetaagisa okubeera ng'oli wanjawulo. Toyina bw'ogenda kyusa malaaya ng'oyambadde nga malaaya. Toyina bw'ogenda kyusa mwenzi nga naawe okwana. Toyina bw'ogenda kyusa mubbi naye nga naawe obba. Omuntu abba tasobola kyusa mubbi. Ne bw'oligezaako obuwulira abaana b'obutanywa sigala bajja kumukasekula bajja mukalakata lwa nsonga egyo tinaawe omunywa. Ebikolwa byaffe bibuulira kinene nnyo okusinga ebigambo byaffe. Waliwo enjiri abooluganda gye baagala ennyo ey'enjiri y'abannaddiini egamba nti kolanga bwe ŋŋambye kamba nnyonnyola emikwano gyange era bakama bange. Enjiri ekola ey'omulembe guno enjiri etambula egenda okyusa amawanga oba ekisobola okyusa balokole banno kyekyo kye bakulabako. Tosobola kubakyusa ng'obagamba nti to naye ate gwe ngo gwe bw'obeera ng'okola ekintu n'ogamba omulala nti tokikola agenda kukola kyakola. Actions sounds louder than words. Ebikolwa byo bireekaana nnyo okusinga ebigambo. Weegendereze ng'ekintu ky'okola ng'abaana bo bakulaba ekyo ky'okola nga bakulaba. Abanyarwanda tulina olugero olugamba nti oyabba ng'aweesa omwana ku mugongo abeera amuyigiriza okubba. Omwana talina bw'aliremu akubba ng'ate abadde akulaba. Temwefaananyiriza ng'emirembe gino. Kristo Yesu tayagala twefaananyiriza emirembe gino. Yesu ayagala obeere wanjawulo. Y'ensonga lwaki bwe yali akutonda ng'oli wanjawulo. Yes, ffenna tuli bantu naye tuli banjawulo. Nze Paulo Mugagga, waliyo Ian, waliyo Ivan, waliyo Stephen, banjawulo. Newankubadde nga ffenna tulina amatu abiri, tulina amagulu abiri, tulina emikono ebiri, tulina amaaso abiri, tulina omumwa gumu, ffenna tulinganga abafaanagana. Features zifaanagana naye tuli banjawulo. Y'ensonga lwaki era omu bw'ayingira bagamba Stephen abaddawo si Paulo. Kitegeeza nti Paulo wanjawulo ku Stephen. Katonda bw'ati bw'agenda otukebera era ne bwe tuliba tusasulwa empeera yaffe. Buli muntu agenda sembera mu maaso ga Namulondo nga ye bw'omu. Ogenda yimira mu maaso g'entebe ng'oli bw'omu. Ogenda yimira mu maaso g'entebe esalibwako omusango nga ne mukyalawo tayimiriddewo. Katonda tagenda kubuuza maama waliwa. Tagenda kubuuza taata waliwa. Katonda agenda kubuuza bye wakola. Katonda tagenda kubuuza bye bakola, agenda kubuuza bye wakola. Kakati ng'otambula mu nsi y'abalamu. Kakasa nti amakubo go gatereza mu maaso ga Katonda. Kakasa nti otambula ng'omulembe gwa Katonda oba otambula ng'omulembe gw'ensi. Otambula nga Katonda bw'ayagala oba otambula ng'ensi bw'eyagala.
musumba batusekerera oyambala olugoye oluwanvu ne bakusekerera akusekerera talina ggulu. Kola ekintu ky'owulira nti Katonda kimuwa ekitiibwa. Kola ekintu ky'owulira nti Katonda kimuweesa ekitiibwa nga kikuweesa ekitiibwa nga naye kimuweesa ekitiibwa. Abalokole okwefaananyiriza n'omulembe kutuleetedde okulabika ng'ekibi tukifuula ekintu kya bulijjo. Kati ennaku zino okwenda kulimu sitayiro. Twalokokera ng'owulira nti omuntu yenna tasobola kubeera mulokole ng'alina girlfriend no abeera ne fiyansi naye ng'era takkirizibwa nagenda mulaba yekka. Ennaku zino omulokole asitula omwana w'abaani n'amutwala mu nnyumba y'obufumo ne butandikiraawo. Pasita n'atabako kyakyogerako. Ye pasita anaayogera ki nga naawe bw'otyo bw'ofaanana? Pasita nga naye alina abawala bayagala nga 7 akyusa ono ayingiza ono n'afulumya oli afulumya ono n'ayingiza oli anaagamba ku mwenzi ayenda. Ebintu twabiteekamu modernity neekamba nnyonnyole bulungi mu ggulu teri modernity. Ekibi kisigala kibi n'ekirungi ne kibeera ekirungi. Katonda talina gy'agenda twala bukyafu bwaffe newankubadde ng'ensi ekyuka. Bayibuli egamba mu Lubereberye essuula ey'omukaaga nti Nuwa n'alaba ekissa. Ensi yali emaze okugwa eddalu naye Nuwa ye n'alaba ekissa mu maaso ga Mukama kubanga yali mutuukirivu. Emirembe gyakyukanga naye Nuwa yasigala ku Katonda. Ebintu byakyukanga naye Nuwa yasigala ku Katonda. Ekyo Katonda kyatwagaza. Ensi ekyuke tusigale nga tukyali mu Katonda. Ebintu bikyuke Katonda tusigale nga tukyamunywezezza. Abasigadde bonooneke tusigale nga tukyanywezezza Katonda. Abali ebisiyaga babirye naye ffe abalokole nga tukyanywezezza Katonda. Abeetunda beetunde nga gwe okyanywezezza Katonda. Bannange kamba nnyonnyole ebya Mukama Katonda wa Isirayiri byawukana ku by'abakatonda abalala. Waliyo bakatonda be nnawulirako abasaidizi eri ng'ekitabo kyabwe kibagamba nti bw'obeera mu njala newankubadde ng'embizzi tekkirizibwa kulya olyako n'otaasa obulamu kubanga Katonda oyo owaabwe ajjudde ekisa n'okusasira. Eno ekibi kiba kibi waakiri okufa naye nga tokikoze. Bayibuli entegeeza bulungi nti Yusufu n'alyoka adduka mu nnyumba ya Potifali. Omukazi bwe yamukwata n'agamba no jangu weebake nange tubeeko kye tukola. Yusufu n'agamba never sisobola kwonoona mu maaso ga Katonda wange n'okwemukira Mukama wange. N'asalawo n'adduka. Baamusiba emyaka 10 n'abeera mu kkomera naye yagenda okuvaayo nga ewa kabaka ye prime minister. Njagala okutegeeza bw'onoagenda mu maaso n'okwewala ekibi pulaani ya Katonda gye yateekateeka ku lw'obulamu bwo egenda kutuukirira. Katonda alina pulaani ennungi eri obulamu bwaffe naye lwakuba nti ate bwe tutuuka mu bigezo bye tutuukamu tugenda ne tubimalirako ebiseera. Bwe tusanga abantu mu makubo abagenda batuwaanawaana ne tubamalirako ebiseera osanga omuntu n'alyoka akuwaana naye nga ne byakuwaaniramu akuwaanira wakati mu kwonoonakwo akuwaanira wakati mu bunafu bwo. Mwagalenga abantu abagamba amazima. Omuntu yeka akwagala yasobola okugamba amazima. Oyo akugamba ebintu ebyokuwaanawaana nga gagamba sige mazima takwagala. Ekibire katukidduke ng'omuntu bwadduka olutalo. Gerageza kuba impunzi. Gezaako okuwunga, gezaako okugenda okudduka. Dduka ove mu kibi, dduka buddusi. Ekibi kye twafuula omulembe guno leka tukidduke. Ekibi kye twafuula modernity, ekibi kye twafuula .com. Bannange ekibi kya .com bwe tunaaba tetukidduse kigenda kutulya. Mulokole edduka mu mirembe gya Yesu. Mulembe gwa Yesu guno gwe tulimu mulembe gwa Yesu oguli mu ggulu ate nga naffe tuli ambasada baagwo temuli .com. Ekibi kisigala kibi. Tuleme okwefaananyiriza nga mulembe guno naye tukyusibwenga. Amagezi go gafuule majja. Kola ebintu nga bipya, kola ebintu nga byanjawulo, kola ebintu ng'omuntu abiraba bireeta Katonda, kola ebintu nga biteekawo ekifaananyi kya Katonda, kola ekintu nga kyokola nawe okiwulira nti kirimu Katonda, kola ekintu nga kyokola nawe okiwulira tekikusalira musango, kola ekintu nga kyokola n'omwana omuto bw'akiraba takyesittalako, kola ekintu nga kyokola n'omuvubuka takyesittalako, n'omukadde takyesittalako. Tukole ebintu Katonda by'ayagala. Okwefaananyiriza omulembe guno. Nasanga omulokole ng'atudde bulungi atudde ku cupa ya wayini. Nembuuza mulokole kiki nti ono bamuyita altar wayini. Altar wayini akolebwa bakatuliki. Bamukola nga bali eddiini yaabwe bakkiriza okunywa omwenge. Eddiini tegaana muntu kukola by'ayagala. No, ekyatuleetera okulokoka lwa nsonga nti eri tewaali ggulu. Munnaddiini omulamba omusanga atamidde anywedde omwenge atamidde bw'amaliriza n'alyoka kugamba Katonda we kankubuuza ekibuuzo. Katonda asobola okukola n'omuntu atali soba? Katonda akola n'omuntu nga n'amagezi g'omuntu gakola? Katonda tasobola kutambula na muntu atamiira?
gwokutte ecupa y'omwenge oginywedde. Bayibuli etegeeza bulungi mu kitabo ky'Engero essula ya 3 nti si kwaba kabaka okunywanga omwenge. Mulokolera otuula n'onywa omwenge ng'oli ku altar wine omunywa. Tudduke tuve mu kibi. Bw'onooba nga tovudde mu kibi ojja tuuka mu maaso ga Mukama akubuuza ekyakunywesa omwenge. Kamba nnyonnyola ab'emikwano, twetaaga Katonda. Bwe tunaaba tetusemberedde Katonda tugenda kuzikirira. Bw'onooba nga tokyusizza amakubo go ogenda kuzikirira. Tunuulira ennyambala gy'oyambala eriko be yeesitaza. Bw'oba ng'olina omuntu gwe weesitaza manya nti mu ggulu togenda. Bayibuli entegeeza bulungi nti ebyesitaza tebirema kujja. Naye zimusanze abireeta. Kituufu abantu bajja kwesittala. Naye ekibeesitaza Katonda agenda kifunaana. Yambala empale yo ng'ekusibya olinga eyatadde obutungulu mu mpale ya jiini. Sister akulaba akwesitaleko, buli anaakulaba nga agenda akwesitalako olw'obupale bw'oyambadde obutategeerekeka. Naye beesitadde weebale, naye omusango ogenda gusangayo. Kituufu obadde mulokole nnyo ennyambala gy'oyambadde kola nga toyina kibi ky'okoze. Naye waliwo eyakwesittaddeko oyambadde mini okunamye, engoye z'omunda ziri bweru, obikkudde by'oteekeddwa okukweka. Omukazi alega ebbeere bw'ati n'alyoka aliyimusa bw'ati n'alisiiga ekizigo agenda otambula nga lyonna lirabika bulala, ebbeere aliteekera ddala bweru. Mulokole oli yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu. Bayibuli entegeeza bulungi nnyo nti tuli yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu. Bw'oba ng'oli yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu omubiri gwo gwa mugaso, omubiri gwo gwa bbeeyi, omubiri gwo gwa muwendo. Y'ensonga lwaki ogunaaba, y'ensonga lwaki ogusiiga. Tunuulira by'ogwambaza, tunuulira by'ogukozesa, tunuulira by'ogukolera. Olw'ensonga ogenda kuvunaanyizibwa n'okwembalirira kwebyo byokola ng'okyali mu mubiri. Tetwefaananyiza ng'omulembe guno naye tukyusibwenga olw'okufuulanga amagezi gaffe amaggya. Mukama abawe omukisa.